abakkiriza okwetoloola eggwanga wamu n'abo abaagaliza ekkanisa ebirungi basabiddwa okwenyigira mu nteekateeka z'okuwaayo. Mu kusaba kuno kwetabiddwamu ne minisita wa ssemateeka n'essiga eddamuzi Nobert Mao ng'ono agumizza bannayuganda nti Katonda anaatera okwanukula essaala zaabwe Pulezidenti Museveni ave mu buyinza. Kati omulimu Pulezidenti Museveni gw'alina ng'ovudde ku bino abalala bye boogera simanyi tova ku meyini simanyi biki alina omulimu ogumu gwokka ogw'okulembera okuzimba enzikiriza empya ey'abannayuganda. Mukama Katonda agenza ataasa amawanga, ataasa Burundi, bwe tujereka Kongo, basobola okukyusa obukulembeze awatali kasingizingi na kavuyo. Uganda ani atuloga? Kwetu tulina okwesiga Mukama, kubanga Mukama Katonda amawanga gonna geto agatwetolodde agenza agataasa. Yagenda ne Misiri, Tunisia, yeewunzikako eye Libya, n'atuyitako wona n'agenda e Zimbabwe. Subira amadda ajja kusibamu nko wadi mu Uganda. Ku nsonga y'obukulembeze bw'ekibiina kya DP agamba nti akyali pulezidenti waakyo newankubadde nga waliwo abeewunzise abaagala okukisuula. Omulimu gw'okuzimba ennyumba z'abaweereza gusuubirwa okuwa emmente ensimbi obukadde 4. Omusumba w'ekkanisa ya St. Apollo, Reverend Nathan Murondo, asinzidde mu kusaba kuno n'asaba abakkiriza okuwaayo omuwendo nga beenyigira mu kusonda ensimbi okuzimbira abaweereza. Mu kiseera kino eky'amakungula omusumba abakalaatidde okuwaayo n'okwagala nga bagaba okusinziira ku bugabirizi Mukama bw'abawadde. Nga tujja okwebaza Mukama era nga tuleeta amakungula ky'oleesa kyekisaanidde. Amakungula kuba kwolesa kitiibwa kya Katonda. Kansozze okwebaza ozze kwolesa bulungi bwa Mukama. Nti ab'oluganda nali mulema naye kati nkola ki? Ekyasse okwogera mu maaso ga Katonda. Muyige ab'oluganda okwebaza Mukama nga abakoledde ebikulu.